zigenze okwera sawe mu yenyine yokumacha ngabasirikali ba police aba military sakona babadde mu ngoye za bulijjo ngabagumbye dda ku mulyango oguyingira ku muzikiti ogwa Old Kampala. Abasirikale okuyibwa mbunji mu kifo kino kiddiridde okufuna amawulire nti waliwo abaddu ba Allah ababadde beekunze dda okujja mbunji mu kusala juma ya leero era bakozesa omukisa guno okubuuza Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje kubiwulirwa nti ettaka okutudde omuzikiti guno lyanditwalibwa. Buli muntu abadde ayingira ng'asooka kwazibwa songa era wabaddewo n'okukebera buli mmotoka ebadde eyingira munda ng'abasirikale okusinga babadde baagala okukwata Gambuuze Kiyimba ku bigambibwa nti yakulembedde abayisiraamu ababadde baagala okuleeta obutali bumativu. Kusaba nga mukaga n'ekitundu akamotoka ka poliisi kano kagobye ku mulyango era abasirikale tebafuddeyo kukakebera wadde kibadde munda nga kigambibwa nti muno haja Gambuuze Kiyimba mwayingiridde era ekiddiridde kumwekangira munda. Okusala juma kutandise bulungi kusaba musanvu zenyini era ng'okubuulira kukulembeddwa mu sheizi ya diswale Hirubanga akulira ebyamateeka kasozi Old Kampala. Mukubuulira kwe Sheiswale yakubiriza abaddu ba Allah okweyisa obulungi n'okwewala okutambuza amawulire agatalina mutwe na magulu naddala ago agakwata ku bakulembeze b'eddiini y'obuyisiraamu. N'amawulire amalala ag'essanyu ag'ennaku. Ono olumaze okusala juma bw'ati ekibinja ky'abayisiraamu nga bakulembeddwa omwagi Abudu Kiyimba ne basituka nga baagala okulumba Mufti Mubajje w'abadde atudde abannyonnyole ku biwulirwa nti ettaka okutudde omuzikiti gwa Old Kampala essaawa yonna lyanditwalibwa. Embeera ebadde ya bunkenke bwennyini era abayisiraamu bangi babunye emiwabo wakati mu kwagala okufuluma omuzikiti. Mukolebe nabe mukola nabe tulize nyondo egendo okumenya omuzikiti ekiddako mujja kukiraba gokera kumacha tujjo kusala oli ali mungato tayina uzu ayingide mu masjidi kiki kye bakola wano wano eno baraki si oba masjidi oba kibe kya busilamu. Abamu kubaddu ba Allah bawaliriziddwa okukwata Gambuuze Kiyimba wakati mu kumukuba ebikonde n'ensamba gere. Tulinze nyondo efemba yo ngereso okumenya omuzikiti guno lwetutandikirawo Mufti tukusaba vaayo otunnyonnyole masjidi yaffe tuyimiriddewa n'ebintu yaffe ebisa biyimiriddewa so tulekera ebintu byobuzaabuzanga abantu ali tusuubira mu hutuba y'olwaleero ng'abamanyi ekiri ku gulawundi batugambe bana muzikiti gwammwe guli wano ne wano gundi yagwina mulungi teryawe ebyo byemuwulire mawulire social media ne kakati bwe tubeera mu bino naffe fenyini tetumanya kituufu. Abayisiraamu abasinga obungi ebibaddewo basigadde babyewuunya. Tuzze kusala imagine noga omuntu fulumo nga nakamala sina kutwala na dhikali ngo ngamba fulumo ogende neti ya gasi na omukuwa masjidi eyo byali bibadde ode mulembe guno buli otavaayo kutukuma akuma na kubeera nga buli kaseera otubuda abuda nga taata bye bino ebiddako. Bano bavumiridde obukulembeze bwa Old Kampala okufuuka kyesirikidde ku nsonga zino. Obukulembeze kitegeeza mazima obukulembeze kitegeeza kunnyonnyola eri abantu babeera bannyonnyofu mu kutegeera. Wallahi Mufti weetereeze tusaba abasiraamu abali eyo buli omukeera ku makya genda ku musaalo osaabire obusiraamu buno. Omwogezi wa Old Kampala Sheyasirafuziwa ategeezezza nti ebibaddewo byonna ababadde babisuubira kyokka ng'olunaku lw'enkya mbutongole bakutegeeza eggwanga ku mbeera eriwo. Abasiraamu babeere bakkakkamu everything is under control Kiyimba kagende ne mukomera girabeerakeeyo kuba is not supposed to be among the people. Abasiraamu muzikiti guli safe and under control sibipya muzikiti weguli gujja kubeerawo oluberera that is the national headquarters of the Islamic faith. Ensonga za Old Kampala okulanda ziti kiddiridde kkooti e Masaka okulagira Uganda Muslim Council okuliwo ensimbi obuwumbi obusoba mu 18 eri Justice Kyabahwa oluvannyuma lw'okumuguza ettaka erisangibwa Ssembabule kyokka nga kigambibwa nti bano baali baliguzadde omuntu omulala. Kkooti yalagidde Justice okubawa ebyobugagga by'obuyisiraamu ebijja mu ssente ze singa abakulembeze ba Uganda Muslim Council balemererwa okusasula ensimbi zino. Zubairi Walira, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale, embeera bwetyo bwebadde.